nkusaba obukyayi ng'omukyala bw'olina ku musajja yenna ne bw'aba teyakuzaalamu gw'oyita x mufiise abeere ng'atabeeranga nayo. Ffenna tukolako loosi nga tutandika bizinesi eyo gibalenga loosi. Naye togenda kudda ku dduuka buli lunaku oliyiteko lwe wafuniramu loosi olikolimire. Bannange edduuka lino oguzimbe guno bannange gwannemesa. Oyitawo n'otajjukira nti awo wakolerawo Kongo, jjukira ku bizinesi. So bw'obanga na exa gyali eyo ate bw'oba okyalina ku bintu ebimu bye yakuwa then tomutanga. Onyigira bwereere. Abamu mukyalina TV ze babagulira. Ekitanda ky'osuzaako omwami wo kati kya X. Essuuka zaasulamu X nazo no zaasulako. Bulangiti y'emu. Oyina akasawo k'ogamba this is my favorite bag aka X. Naye ng'olina. Nze banange sobola suula nga teyo. Njagala nnyo nedda eyagikuwa. Bw'okyayagala. Abakyala bwe tukyawa. Omukyala bw'akyawa n'olugoye essaati bw'asanga omusajja nga ayambadde essaati X gye yayambalanga oyo omusajja manange omusajja kisaati tekinyumye yakyawa. Bw'awunyiriza perfume bannange omusajja oyo ampunyira bubi. Tamuwunyira bubi gwe yakyawa yakozesanga perfume eyo. Naye bw'oba okyalinayo ku buntu bw'oyagala ennyo, essaawa njagala nnyo, akasawa kano kensinga okwagala banna yo omwana n'ageza akabuza. Essaawa si gy'oyagala. Oyina gw'otaata. Kati ekizibu ky'obutata muntu kye kino. Togenda funa ssanyu w'oli. Bw'otata musajja gwe wayagalako kumuta nti okumukyawa kirala naye n'okumujja mu mutwe gwo nti takyakunyiiza n'obw'omusanga takwonoonera lunaku bannange ensanze ekisajja olunaku lwange lwonna lufudde. Nga n'obw'omusanga obusanga nga muntu wa bulijjo n'omubuuza halo ne weeyongerayo. Awo wamuta. Naye bw'oba ogamba nti ngenda yita ku kizimbe oba nabukeera naye ng'omanyi gy'akolera. Naye ng'olina ekkuba eddala by'osobola oyitamu. N'ogamba ino yita wali mulumye okyamwagala. Okyamwagala. N'onoonya akagoye akakyasingayo nga kakutte n'osiiga n'ogenda ne bakola make-up n'okola akaviri n'okakyusa. In fact osobola n'okumala essaawa 2 mu mirror nga bawo mu nnyumba mwali. Nagamba ng'oluddeyo nkyetereeza nti naye ng'olina gwe weetereereza gw'otaakyawa gw'oyagala okulumya. Era oyo singa ageza n'akuweereza ka message nagamba hi. Amala yennyini bw'otakaddamu addamu nagamba sorry message mbadde njiweereza muntu mukyamu n'ejjeewuwo kati awo n'oddamu it's okay emboozi ng'etandika. Awo ebiddirira mwana. So abakyala tetwefuula nti tuli bakabi nnyo era nze bwe nkyawa atasobola nedda. Buli lw'okkiriza nti tosobola kwonoona oyonoona. Kkiriza nti osobola okwonoona okkiriza ekisa kya Mukama kibeerewo awo tojja kwonoona. Naye bw'onootandika nze ngenda yitawo ngenda kola ki bw'oba wali otamiddeko n'oyitawo we basogolera omwenge. N'oyitawo ogusooka gujja kuwunyira bubi. Ogwokubiri gukyawunya bubi. Ogwokusatu akasungu otandika okukamanyiira. Ogwokuna ng'ogamba naye nga bagusogodde bubi olwaleero. Kati otandise owulira obubi bwagwo. Neffe we twagunyweranga nga guli bwe guti bagunya bwe guti olwo ogenda kuguddamu. Kati abakyala abafumbo mbasaba siina buyinza naye twazze kunyumya nga abakyala. Kati leero tuli muki babiyita ebibiina binigiina twogera nga abakyala. Wejjeeko buli kantu konna ak'omusajja gwe wayagala kati ng'oli mufumbo. Tosigaza irizi ezo nziyita irizi. Bwe mba mbusamize sigaza ki irizi. Njagala neeyambule ngaye Mukama amazima sirina kati mpa. Ne toyinza kubanga okyakwataganye n'ebyomukadde ng'olina n'omupya.
abakyala obwo obuntu bukola nsaba ote oyinza ogamba nti nze mulinamu abaana yawula kitaabwe ne bbaawo abo ababiri banjawulo taata w'omwana wo takuwa kirawo ku Valentine's Day omwagala wawo yakola ki